Nga abantu bange mwasuze mutya kansubire mwasuze bulungi nnyo ddala munnange abalwanyi baffe ababiri Ssefuko nga kwekuli ne Mickey munnange bali ku conference yaabwe batudde balinda kiddako era ngenda batera yauka video mulabe nga abantu baffe munnange buli omu ayebeera ku side ye awagira Ssefuko beera ku side ye awagira Mickey banneete muyimirira mu bifo bibiri omuntu beera ku side gy'oyimirirako naye nga ebikonde bino bya lunaku yes byankya Saturday ebikonde bino byankya bane mubeereyo muwagire abaana batumba wagirira eddala tulaba ataani asinga munne ani gwe bagenda okugyamu amannyo ani addayo omu yagamba akawunti bwe bamukuba alina ogideletinga bane mubeereyo mbeere ba eyewitnesses omu yagamba bwe bamukuba emmotoka ye bagitwala ne kadi yako bane mubeereyo mbeere ba eyewitness twagala bannaye kino kino nga kiri fair and twagala kino kintu nga kiri fair twagala ebikonde bino bannaye nga biri mustive twagala baggwe bakubye akkirize nti munnange banzigunze oleme kuyogera bingi nti ataataate bwe baba bakubye mukwano kakkana ate tutambuze ebigenda mu maaso enseeba yeeyongera tetugenda kudda kweyo ate tusimanya ki ate mwabaddemu bwe baba bakubye bino ebikonde mwabiyingiramu nga mwagala gwe bakubye kakkana kyekyo baddi.